Ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi byakedde n'akasana okwaka, wadde nga waliwo ebimu ebitono ebifunyeyo olwandagirize. Nze Juliet Nanteza okutuusaako alipoota y'embeera y'obudde. Bwetula ku kifaananyi ekyo ekikubiddwa ku Ssemazinga Africa, kiraga nga omukuubo gw'enkuba gwongedde okusenvula okudda mu bukiikakkono bwa Ssemazinga Africa, era nga kino kituviiriddeko embeera ey'omukalwe mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Olwo ebyo ebimu ebifunyeyo olwandagirize lubadde nga luva ku mpewo empeweevu ezifuwa okuva ku nnyanja Nalubaale okusaasaanira ebitundu ebimu ebiriraanyeewo. Ku makya tusuubira okukeera n'akasana okwaka nga ate bwe kakubaakubamu mu bitundu ebisinga obungi mu masekkati, okuggyako mu kibuga ekikulu Kampala nga yo tusuubirayo olwandagirize. Buvanjuba tusuubira enkuba entonotono Jinja ne Toro, olwo yo mu Soroti akasana kasuubira okwaka ate nga bwe kazikiramu. Bugwanjuba nayo tusuubira akasana okwaka ate nga bwe kazikiramu, nga ne mu bukiikakkono embeera y'emu. Wabula ate olw'eggulo ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 31 nakasongola. Kampala ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 28. Mubende ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 30 n'akasana okwaka ate nga bwe kazikiramu. Buvanjuba ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 30 mu bitundu ebisinga obungi, tusuubirayo n'oluwandagirize. Ate yo mu bugwanjuba Masindi tusuubirayo oluwandagirize n'ebbugumu okubeera ku degrees 30. Kaseese ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 32. Kabaale ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 26. Bukiikakkono ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 30 mu Kitugum, era nga ebitundu ebisinga obungi tubisuubira okuba n'oluwandagirize. Yo mu Arua ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 30. Ebibuga ebimu eby'ebunaayira mu Dubai akasana tukasuubira okwememulira ddala nga n'ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 46. Nairobi ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 25 n'akasana okwaka ng'ate bwe kazikiramu. Cairo ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 43. Ate yo mu London ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 21. Bye tusobodde okufunira okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. Tukwagaliza Sande ennungi.